Ebyomukyala Speaker Anita Among, ebyokusazaamu obufumbobwe, alayidde okufa n'omuntu. Ate ye omuwala eyali yagenda wali e Saudi Arabia ate kyaddaaki bambi yafudde ate n'ensigo ze zonna ne zijjibwamu. Kuprojan Media ate nkwaniriza gwe yonna gy'osinziira okubanga ate weewaayo okubanga ku mukutu kw'oli ne nkugamba nti nga bulijjo video osooka nga n'ogilikinga awo mwatu netwe yongerayo comment noji commentinga kao nga omaze okuwuliriza. Yes, olunaku olwaleero amawulire genkuletedde ate mwatu gego mchalo ono amanyiddwa nga Birungi Sharifah ng'ono yatwalibwa ku kyeyo e Saudi Arabia okukola naye ate mwatu omuchalo ono yasobodde okubanga ava mu bulamu obwensi eno. Ekyo nno tekyandibadde nnyo kikulu naye ekyasinze okwewonyisa abantu be kwe kuba nti omukyalo ono ebitundu bye byonna ebyomunda byamuggibwamu omuli kye bayita kidinzi, omuli ziliva, obutaago, obuwoowoolo, omuli n'omutima n'ebirala byonna byamuggibwamu omukyalo ono era ne bitwalibwa. Poliisi tennabaako kyeyogera ku nsonga eno ate era tewannabaawo muntu awa ripooti ku nsonga eno naye ng'ate twebadde tukimanyi nti omukulu Bobi Wine emabegaka ate yavaayo n'agamba abaana bano beetaaga okuggibwayo mu nsi zino ez'Abawalabu olw'okubonaabona ate mwatu okususse n'okufa okususse. Ate ye mu mawulire amalala ag'omukyala Speaker Anita Among kyaddaaki avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba nti teri muntu agenda kumwawula ne bbaawe olw'ensonga nti bo nga bo bali bumu. Ebyonna ebyayisiddwa kkooti n'omukulu eyabagatta ate mwatu tebigenda kubaako ngeri gye bikyusaamu nkolagana yaabwe n'omukulu Moses Magogo. Omukyalo ono n'avaayo n'alagira ddala nti omukwano gwabwe gwa muggundu ne bbaabwe Moses Magogo era teri n'omu agenda kubakyankalanya, bajja kukola buli ekisoboka basobole okubanga ate bazzaawo obufumbo bwabwe mu mateeka amatuufu. Yadde bino byonna bigenda kubanga ate byasaziddwamu ebiraga nti officially bana ababiri bafumbo. Report zafulumye ne baluwa ne certificate ezenjawulo ezisazaamu obufumbo bwabwe ng'omu klaka omu yavuddeyo na gamba nti okubagata kwo yakikola naye yakikola mu nsobi. Kale Feko Project Media twewaayo kubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo subscribinga onyige n'akademo tu ate video ogilikinge tusobole okubanga tweyongerayo. Abdabi Jordan tubagamba mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli.